Assalamu alaikum wa rahmatullah. Manya gangenze Hamida Nangendo. Nava Uganda. Naje nakuzo mwezi nga 17. Mu Dubai natuka mwe nakuzo mwezi nga 18. Naje nga Shaloni yampise wane Dubai okujja okukola. Oyo Shaloni aina bawe bamuyita Denesi. Babera mu Ajumani. A company gye bakolerako bagiyita Tajbil. Najja namalawo ku accommodation zaali weeks 2 nga sifunanga mulimo. Oluvannyuma lw'okufuna omulimo nagenda n'enkola, ne banfunira ennyumba n'enkola, ne bantwala ne bankozesa, ne bankomyawo ku ofiisi nga tebampadde wadde 10. N'omulala najja n'akutwala ne bamugamba tukwadde ennaku 4 zabwerere genda akole. N'ogenda n'okola naye nakomyawo nga takwadde wadde 10. Bwe nagezaako okwekubira ennyumba, nagenda mu nnyumba eziwera ku 4, nengezaako okulaba nga nsaba ku ssente, ndabe nga bampa ssente zange ze mba nkoledde. Kubanga okola ne bakuwuba ddeno ddeeri, omugongo ne gukuluma n'ozimba ebigere, tebakuwadde 10. Naukaba maziga neŋŋamba mu butuufu neetaaga ssente zange, njagala ssente zange, lwaki munkozesa nga temumpaadde 10? Nagezaako okusaba ssente ku ofiisi. Saloni ne bbaawe bannyiigira ne baŋŋamba nti kati otuuse ne overstay. Right now you are useless, toyina mugaso. Ne bankasuka wabweru, ndi wano ku street wensula, siina wadde kyendya, najja n'engoye 2, siina kyennyambala. Nsaba buyambi bannange, bannayuganda bannange, mwenna abali eyo abandaba nsaba buyambi. Nga muyamba abantu abalala nange nsaba kunnyamba, siina kyendya, siina wensula, ndi wano bankasuse wabweru, kyokka ndi mu overstay. Simanyi bwe ŋŋenda kukola, siina we ŋŋenda kudda, naleka abaana. Ne mbagamba ŋŋenze kukola. Nina abaana basatu nabalekera maama wange. Abantu bange siina simu, essimu yange gye nabawa baginziriza efudde. Obudde buno siina adde kwe nnyinza kubira, siina kye ntandikirako. Abaana bange nabalekera maama, ne mbagamba mwana gange kye basigale ne maama. Nsobola okujja okukola. Maama naye yalina akalimu kaakola kaggwawo, nakuba nga namulekera omwana ow'okuweeka. Sina buyambi, saba kunyamba bannange, munsasire, sina buyambi. Oyina passport yo? Sina passport yo, yeye ajinjijeko na ngamba, tagenda kumpa passport yange, olw'ensonga mbu ayagala ssente. Ate nga sina ssente, essaala zonna ze mbadde nga nkola, bazinjijeko. Okozeeyo ebbanga ki? Okozeeyo ennaku nga agent wa client wa kutwala, okolayo ennaku 5.